Okay, buterevu nyo nga tusinzira emitiana ku sasa ground twagala okwaniriza ate mu mpira kafungula nkete wakati wa mikwano jaffe aba singo sasa singo me gomba the gomba lions yes aba simba automotives era tugaga nti mutogerera nga abebitibwa bagenda okulambula enyiriri eza teams epiri ezigero tuwa akawungezi akalunji masaza ani atandikira wa ani atandikira wa kusaidi eyo ni chibantu bwekityo mujozi namba 14 sewali ate side eri banagomba nao baganti chonna chechiri chonna chechiri ate msaja mukuru no bakutane kubanga mbane kugamba nti ponsu buga mulabye ko bantu azokulaba mpira gwa bana singo nga batunka ne gomba naye kugamba nti katulabe gutandikide omangu nyo na gutomera bano mwana mulenzi amanyidwanga Ntambi Isaac Oyet Patrick nafuna kuwa mutogwa mangu nyo Captain Aaron Charles Batibwe Charles Batibwe Charles Isa wanale ingo mpira wali kutaka baza nyenyo tebina kwa agufunye sawari singo wa Goal number 1. Just new yabade. Na kubendala yenyini ngereri mu territory ye mwawo. Sawari Joseph. Celebration waneno. Sawari endiba etabuse. Omutendesi wa Gomba araja nyinaga bayiko obudde. Kipa abadde asudde awo okutte ensobi wano Batibwe Charles n'agukuba mu katimba golo kipa atadde awo babaka ne balemu okukirializa ne bamukuba emputenet akoze ensobi Goal number 4. Goal keeper wano. Abadasara abiti Simba Sumo. Ne babaleta muwano mpira kutomedo kira bwenzi bweru.